okuwulira amawulire amalungi nga bayibuli bwetugamba mu Yokaana mu Maako 16:15-16 kyanabagamba nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna nti oyo akkiriza era n'abatizibwa alikola ki alirokolebwa naye oyo agaana okkiriza gulikola ki gulimusinga. Era ng'olunaku lwaleero tugenda somako mu kitabo kya John 14:6 ng'olunaku lwekyonono babuulirako Jesus the way to the Father nti Yesu okuba ewa Katonda oba kye twandiise nti Yesu okuba obwakabaka bwa Katonda. John chapter 14:6 says, Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. Yes, yes. Mune Bible wetugambe mu Yokaana essula y'e14:6 nti Yesu n'abagamba nti nze kuwa amazima n'obulamu. Tewali ajja eri Kitange okuggyako ng'akoze eki? Ng'ayise mu nze. Yesu yeebazibwe. Mune Bible wetugambe kitegeeza nti Yesu yekuba amazima n'obulamu. Tewali agenda eri Kitange nga takoze eki? Nga tayise mu ye. Buli n'owaba afudde ng'abadde mulokole naye ng'abadde n'empisa embi tasobola kgenda mu ggulu. Yesu yeebazibwe. N'olwekyo olunaku leero lwandimukkiriza ne mwenenya kubanga anaatera okudda yajjirira abantu bonna kubanga Katonda teyajjirira abagagga bokka, teyajjirira abaavu bokka, wabula yatuma omwana we atufiiririre. Era omwana we teyajjira bantu b'amaanyi wabula yajjira ffenna. Wakisa oyo yeebazibwe Yesu. Aleluya. Kubanga atufiira ku musaalaba tubeere n'obulamu obutaggwaawo, obulamu obw'olubeerera. Yesu yeebazibwe. Anaatera okudda. Bakkiriza Yesu. Yennyabo.